Atama to United Nations evuddeyo neyongera okuteeka akazito ku government y'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni naddala abamajje kubigambibwa okuba nti ate kyandibanga omukulu Eric Mwesigwa oli Gwebayokya paasi nti amawulire agazze gabungeeta naddala mu nsonda ez'enjawulo ku mainstream media kw'otadde ne social media galaga nti yandibanga bamumiza omusajja so oluvannyuma ate olw'okuvaayo n'ayogera ate nga Bobi Wine bwe yavaayo n'amwokya paasi ate later n'releasinga audios ezaali ez'enjawulo eziraga nti baali bamutadde ku mudumo ogw'emmundu era nga baagala kikole asobole okubanga aweebwa omusimbi era mu mbeera eyo mawulire gadde gasaculatinga nga galaga nti omukulu Eric Mwesigwa kyaddaakyi bamala ne bamutulugunya kukakana ng'avudde mu bulamu obw'ensi eno. Naye United Nations yavuddeyo ne bangeeteekawo akazito atemwatu naddala kuba wano waliwo abawana ba Human Rights bagiyita Uganda Human Rights Commission beyasaako akazito naye ate nabo bagezaako okunoonya omukulu Eric Mwesigwa kukakana ng'ababuze n'ab'enganda ze ngati mtu tebamanyi wajali ate kuluno yasazeewo akazito ekolekeze naddala ba UPDF abamajje olw'ensonga nti basembayo okulaba Eric Mwesigwa ngali wali embuya naddala ku kitebe ekyamajje ngali n'omukulu Felix Kulaije yagezaako okulumiriza nga bwe bamwokya paasi naddala ekibiina ekya Nuupu era essaawa zino akazito atumatu koke yongere dedala tulinze tulabe updates ezinava saidi zeyo na inga wino omu alaganti omukulu ono bandibanga bamumiza omusu na ye tetuna confirminga bulungi nyo Progen Media. Wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango soko birango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.